Kano kamu abafumbo abagalana abali mu maka. Ebintu ebimwe byongeza omukwano mu bufumbo bwamwe kyandibanga kiri kintu kimu bwe kiti. Omukyala yagala nnyo abantu ba saidi ya mwami wo. Yagala nnyina maama kuzaalira omwami. Yagala bamulamu bo. Yagala basenga babbaawo. Yagala jjajjaawe. Yagala abantu abamuli ku lusegere. Bw'ona obikola ebyo omwami ajja kwagala. Naawe omwami yagala abantu ba saidi z'omukyala wo. Yagala basenga abe, yagala ab'emikwano gye. Ba-advising oba basinkanye. Bw'ona obaagala bakolera ebintu ebirungi. Basanyuse bagulira ebirabo oba kyali. Naddala ng'omwami kyalina ku bantu ba mukyala wo. Funa omutwalo, funa emitwalo 2, funa emitwalo 10 ogiweereze maama akuzaalira omukyala. Oweereze taata akuzaalira omukyala. Ojja beera nti osizzaawo enkolagana ennungi. Bakubire ku kasimu. Totwala kaseera, totwala mwaka, totwala myezi. Katokubiddeeko ennyazaalawo. Akasimu n'omwagaza olunaku olulungi. Kyokka kiba kimala. N'oba okikoze ekyo n'oba oyongera omukwano. Nze Nagwere Amiri Musakulu, mutabani wamu, muganda wamu, muzzukulu wamu aliwo. Twetabira kubeera tosharinga ka video kano. Subscribing ku Kibula Islamic Media lw'okuba tegwesa yoma. Nkwagala nnyo. Nsaba Allah abeere takuuma ebifumbo. Mubeerenga wasanyufu.